Jo. Abade bayomba nnyo. Yole kawo tya gundi. Atika katola ne bayomba nnyo. Ne ye talaba. Ne dalera omusajjo no talaba. Kino wagenda ti. Ne we kinaba ki. Tekijja kusoboka. Ono nga bamwogera bingi. Timuyaye. Omusajja yeyanobye. Nena kuzino chidene mwa sanje mumu no bakati. Aliruda wa. Fashioni atika ati amateka. Ata nago mukwano. Okutabuka mukwano. Nabantu abajja nti tuli mukwano nenga bagala buyambi. Si mukwano gwe bagala. Ye number 5 togwanga mukwano. Kanate enti yagugwamu. Nyo. Ate oli ye nokusize mimi ya yakola. Omukwano gwali nacho. Anti chingati nga okusize mimi ya yakola bwe bajja balaba nga betegereza si mutuufu na yayagala musumba yanobye aliwa ali mu naye yamuwaana namuwaana ate ne bagamba mbu yafunye munne omulala yayingizaawo embooko y'omuwala waliwo embooko eyeetala nnyuku nzibu njeru etukula bitya ndiga endiga ndeyo ndiga eye chika chika bannange kati abamenya bagera tandikanga genda mumbabereni ekiri wali kikifuba kikifuba mutuku kisa kinegula kamukubireko obugalo obw'amaanyi kyoyagaliza mukakitaawo kitta nnyoko baani nno munnaye baafa dda baffe kale wagoba olinga omanyi biwedde kati gwe gwe bagobye sole yeyegobye ntugaako katono ku lwobulobuto lwo naye nga kyo gwekiri ekyo mwekiri tinywako katono kati abamu tebeepimira akanyagamba ndi katono mwakanyinza okunywako mulundi gumu obadde notoogera wagamba tonywa tonnange omukatuliki fene ku walutaali omugaati ne vini era eba olta wine kyeŋŋambye mwaka nyinza okunywako olta wine akatundu we kati omulundi gumu we Roma ngaba omusengejje bayibuli gwe ugamba ebyo tubirese tubireke kakati munnange gano go mabi ntani ne gali galadde mabi naye lwakuba abantu bo baagalinda dda ebyeyo twabibadde twabirinda era twalabirawo nga tebijja kukola kakati tamala emirundi yeetaaga ssaala ate nga nyingi nnyo tamala emirundi mubadde ddala ali mu ddwaliro ekisubi ku lw'entebe ali mu ICU nga kiba kitabuse intensive coma care unit kati omukulu oyo era mpozzi baddukiddeko abafamiry wa Jane Osale Musale abayambe n'omusajja tali bulungi awo yesi weyanvumira ako ke kafo ke kabeera yakuwa era naye nga byali agamba byali bituufu bakutwala bubi nnyo tebyali bituufu kale gwetubuulire tebyali bituufu kati anti musabira ono munamawulire munnaffe awone siniya nnyo he's a senior journalist abe batandika masomo department Makerere University emyaka gy'ekinana nga giggwako tumidde nnyo Dr. Nassanga omukyala yekka alina doctorate oba katwafunayo omulala mu mass communication kiraasi yange 1998-2002 be batikira batumidde kati tamale talierabirwa tasobola najja vvaayo oyo fayita kuba ekizibu ekiriwo bamugamba butalya okendeeza ku mwenge n'okwefaako ng'omuntu kati nga bw'omanyi ebyomwenge gubadde gukyamulemeredde naye ajja kukendeeza kubanga ajja vvaayo ajjakusukasirwasosokulwala abeera alwala ekirungi alina abayambi mukyala we tamanyinomumanyi ayina ekyala ekigumu ekirungi namulaba mukutikkira wano junior era bagamba mbwomukyala oyo yali agenda kufumbira ewantu bamukwatira wali ng'asala okugenda ku reception edda kukasika ekiro weyamubbira namugamba kyeka baalimu ebeera olwedde namugamba soko jeekituufu kati walogenda waleta kasuze katya kumakya bamutwaliate kasuze katya bamugaliddeyina gye kasuze takoze eki nga tamalemu yamutute nensenga baali tebabikwata naye bannanga ensenno naye omusajja bwatyo nze mba mwagala andaga nti wakunwanira musajja akoze ebyafaayo mu ggwanga bannamawulire bangi
nange wa moto alabira ku tamale sibe nalabira ku gena mauli ne waloche ula banoga ndi yachikola nange nabara bajja tsola okuchikola wa kubanze ndoza nalinja asoma 1989 nasomera 91 atenda li seminary yemyenga uzanali mu seminary sana bakonyonga akola mauli nalaba afuse press secretary wa president ngatuchi ajao at least he walk in the footsteps naye ngabola babo rugamba batamulira mu bigirebya tutuno buli omwera ngage na tizo rugamba njo kubyo kusigo rugambo ngatuchi ajao ngagala Maneja gala nyo kuhuli ya kutamali waliwe ya kutuwali lemisi. Oya msizamu nga. Omalobi ya wakane nga tukuhuli ya. Kati nedda. Kati nyonyole chitufe cha luo. Baite soso bihuli ya. Nedda. Neweweleza. Kansoke nyonyole musoke muhuli le. Tamale nila storage na linonya. Otio. Kati wenjinonya lewa ngamba. Nti elubaga okulira ne walodi meya. Nti wawalo motel. Tamale jatero kubeera nga nywamu just tiki chali ku just tiki kakati enze bwenonya nga bangami ntao omchalo gwesogedde gwenali nonyo kola kama ulili nti wabeera ngendo yingira bwenti na tanga tamale bwena mulaba ne sirika noga abali babiri bakola nyo mita kone ngenda ku reception mbuza na ye banga galu omchala ABC diba tanga ta ah pozu wayongere keri nge kabusu kati mba mfuruma nsanga tamale no omchala yogere la kakuru nyo nenda kakube sasi na kwa tamu koti nenda kakuba na ina ngere nga mgamba motima gwange mboku batobu manji kati nze nfuka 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 na gamba yeye nini naduka nofuka kweke nena agenda nga ngamba kalabe kalabe jakakuba kalabe kanondola kaina mukakuba kama baffe tiyakutola gamba nti yakatumye kanonye ko rugambo kati nzina nabati nange ne mfuluma wenti nengenda nagenda okulabe nga ku radio ku TV zo nazo na nga njogerere bigambo ebitali bitufu Neiba neita amali. Kale tika tamala abadde wano naye naawulira ku byoyogera. Zatubuulira oba ddala. Kakati wuliriza kwa nali ku Baba TV. Alina bye yagamba soko biwulire. Biwulire kakati mbirabe. Naye bye mumanya bintu tamala bya si bituufu. Nze bituufu bye mbagambye. Biwulire. Nui yuji kununye bwe kukwatira. Tuno na familia ya kumbundu. Ya mulia. Ya musatu ya musatu wa kule. Tena kwa boka dingo ne mama sekula ngapo na twala seguya. Seguya na mtu anataina. Na mfurumia toy. Ndoto kwa kutte yagenda ubaye kwekweza uwa pa wali no adishu nina kuata kunye wali mwe deni wali mwe deni ili hapo kebele na liji nye kumutuwe ili kuwe uruguto urumba omusajyo mwene narugambo te ya lukola omusajyo mwene nanti oliwa rugambo kini wili tinge sitizyo singani narifata nili kuwati yaka tisawu waka rugambo kwa kukamulime nako zile kwe mwene mwene kwe kasegu ya katema kaa gende mpari wanda gala ubake kweza kubo necha kakiza kwata kwanda wewe zina nini miambozi yango lina tu ndoza nyimi na kisaje chikuru samwandi kakaka ndo wewe alikodinga bitambi byali bitambola kutashobi nze nkubulira nkunonya actually wa mugamba mukatambi yako ndinayo ndikodinga akutisa atya kundabikaye nduka mbote mbote kati mbabuli nalaba tamale bwe musesenkana netukwataganako ayinza iyo kunsindika ateye natalanduka na agweri na kulobuzi nange kwekwe wala ichibabu nduka we bizi kala abakula abalozo li mutitizi owange abo mutitizi baba basanyuka ngabo mugumba kawa ebyo nanga byao omwana aliwa Mukchala honale. Honale bochi. Kakuto. Omwana wabikira Maria. Irene. Na Matovu. Asambira nyuma nga jazi. Chichi. Olimba balu ziza kuyutu. Bila bali wakandia. Fumba. Lutele dedendi. Mwachifo chalo. Luduka vitia. Omzungu ya zemu na lugudia na gamba ntisibie bimu. Kakati. Nkane zaali wo. Ndirufana na ofumba. Kati. Neba wandi kana ba njeku YouTube. Kakati ono yeyozezzaako. Naye najiwani kinaji nyonyola ndanaye. Mudde mwetegeze kino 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 kino. Nebikira Maria ngabo mumanyi. Nabiyingira ngo nabiyingira mu sala telemwa. Prayer moves mountains.
Bwebaga yo bete kizaga enyimba zino. Tanjawulo. Tanjawulo. Mm. Ne baluzza bwekko. Otyo. Luteredde. Yabingamba wano wena mchaza. Mm. Nene ngana. Mm. Ekitegezo limba rangiro ayirini nnyo okusinga Aneti Nandujja. Lwabwe bombi. Nga bw'obalaba. Mm. Era bakikuba. Okiraba. Echanyeo msizo limbolo, atepe wako mie ule na sizo duwe tegeleza. Mm. Duli mukalaini. Akagamba. Akasese zati, omusajja mumami de mkoko. Owa ya lula ya lule. Omusajja mwagali. Hey. Abuli vya mwaju kila ilini. Mm. Seya kuna, yaleza muhima agamba Nandujja. Nti, muna isenga mfunye omusajja wangi. Mfunye afunye mto wangi. Afunye omusajja. Nanti gufumbilo fumbilo nyo vimani. Katiti. Katiti hafu isemwe gani. Mto wangi afunye omusajja. Mm. Mm. Kanamuli lila. Ofumbe wana angu manjina kuzuna ufumbo wafu sebuzibu. Ibu wafu sebuzibu. O inakumaba akubuli langa ili na matobu omula. Anti katubute kamu haba tubandi. Na mugamba nge kukubojila be mamira. Bobo mamira omusajja. Mm. Omuserafu bulichimu. Omuike. Iye. Tomsebezo mikuano jo. Kakati na mugamba. Omumami lebu koko vaya lula yule. Akatundu wako kansi seza. Katula be omusharo nesanyo. Jali mwele ya mwacho wago nja atanajanga kwa kubengalo. Chikatunda ya chile tabu atyo. Ate neche, ate tunenye abantu buli omu ayina endowooza ye. Gw'ofumba eno, ate n'oli ayina endowooza ye. Nti anze, omala okujjula, ky'ojjudde nnyinza okuba ate kiyinamu interest. Okitegeera. So kaakati eky'okuba nti lukosebwa, oba nti luvuddeyo. Yes, of course, kikosaamu olw'ensonga investinze, otaddemu sente nnyingi, naye ndowooza ku nze, si mawulire, si kye kiri awo ekimbatheringa, mba mmanyi. Njia kusituka ntambule ya doji tademu obo situka nukule chidala mwanchikoze mtu okudda nebaluza ku YouTube nula ludu kemisi nabagamba era naja nebagamba wakwa mnaye wenayo gerango redo limba bali strike nze nenjo gerango bali fena yes okisaiki nga nchikoze kudda zene sirika era newe mwenye noga chichi lugende kudda kugangola nge kitasoboka era nabambagamba tekisoboka bana ya de fetuina switch abantu babulijjo netu ina katondo ocho nze nakibagamba ne bagamba akatondo oyo yakola te switch for two a switch ezikola ebintu era nabagamba banaye nga team yange nyambyeko ne katonda nga kitaddemu omukono nze sagala bintu bya ebbanga lye maze sibaddemu mutalo munda bye banga lye nyimbide temampuli yako nti ndi mutalo n'omuntu temukiwulirangako siberanga kawo ne ntakula entalo oba ne nziramu entalo naye nabagamba ekintu kimba nange tugume tubere bagumiikiriza oluyimba ekibo kiranga ddadda kituufu ennyimba bbiri ziri different YouTube tesobola kukola kintu ekyo neebera just a one time like 3 weeks nesotinga nange nempaayo okwewolereza kwange nebakirabanga mu butuufu tewali nsonga lwaki baabalu olwaluggyayo wasibira bukalango nonyweza sapuli katina olabe bukalango eyo yo ngenda yo nnyo newemba sirina kizibu kugamba yo nze nakitwala nti obulamu bwange bonna sibwakwogera sibwakuyomba sibwakuleekaana katonda yankolera ebinene nensirika kati ludduka lutya ate kati obubale baluzizzaako lwatandise baaba ate luddukira ku sipiidi okusinga luli lwakuba abantu bati banakitegeera nti lwazzeeyo oluyimba kati gye luli ku YouTube channel yange neyamami Nandujja soni kaakati abatalutegedde bulungi bawe mwakapera kaliba kalibi ddala anazina takumba byonna bikolerawo nanya fumbira ddala nnyo balumye muddemu nno mwetamaye kuyimba kiganda kyange ono omulezi gwofunye enkola mpya fumba nange nfumbye fumbira ddala ng'omwana owange bwetegereza oluyimba olwo lulinga oluli simple ku nnyimba zonna z'okoze nga kuzaala kujagana aye kale kuzaala kujagana tumuggyemu kuba ate yasukka wa supasita waliwo endala nga oyo n'endala zadduka naye ate luno lusukkiridde lulinga luyira nsonga ki ky'olina okumanya ebyennyimba biri unpredictable osobola okuleeta oluyimba gwe ngalo olaba lulungi nnyo munnanga bazizi ne batalutegeera era
faba imbi watu kilo kubanti oluimba lunabalu tege dobo koze nyimbe ndalanga musambu na yenga tezitambu dena nyo edaba imbi temugu wa mnani otoko oluimba nitatambula nulo la nadamu haba imbi abatu mugu wa mmangu wa mani ula katifaba imbi abakulu fetu chachitu wale chintu meze nomu imbi gwenda Angeliki jo mama achikuba mwami mchala alimi yako veme na ya achikuba umano wange onokulezi kwa funyata mute nyavali mwekuma okuteto ta unweza pinda wetu sonze lekachari kilao mame no funyati kimpia uchanga bage ya nena katibage ento mwami ya yaka pandango funyata obuzi webu vandongo endongo eno bak obuzibu bwawedde buvawate bakanye ekintu kiwedde kakati eyo kalaini kali tetuse gojja kauli gojja kanonya omwami mumamire bukoko nga tukyagira alini bwe yamamira lutaya nayalula nyumiza bangambi akram abadde asusa okulya enzibu bamusindisa agenda azikuli ibanna Akira ali mu America. Kucheyo kigamba yake. Njebagama nti ayinza obutakola ki. Okudda. Ya manyi. Kuchala. Lakini yagenze ne Dr. Kulusumu. Kati be bamanyi ebyabwe munnange. Hale B yakomyewo. Yoyo bora ba tulage ko munnange. Yagenda kuchi. Ne kigana. Na chikola. Ne kituke kisera nagaani ne bannange nga agala nnyo okuyimba ate okusinga ate waayimba ate ayimba ngande ngoma ate abazungu bazaga ne tebazitegera bulungi naakomawo kulya Buganda entebe waliwo wa prison muganda we yamwaniriza oligwa badde obuuze ggulo mwanyina yoyo mwanyina kati wadde ogamba nti ndi ngaba tibamukwatiddewo nga yakatuuka era katulabe byagamba Bagamba batya kola sento okoleki osirike osirike weyagala kuba kweyagala nakunyumirwa ekizibu kyennina kweyagala secondly ennyonyi zo kifuula Buganda ati mwagala nkoleki nga nze nkanibi temwagala kunjaga okitegeera temwagala kulaba nga ndi bulungi so mwanyina kuno tumunonye muyimbi wange nanze musikikanga ne muyimbi wange ekirungi mumanyi nti ono gwe nkyasinze n'okkuba ennyimba ze era singa tabadde mukwano gwange saalize kumunona kubanga bapulizenta mukimanyi tulimu bagaba bamubeeraga naye nze ate seeraga kuba ono muyimbi wange nkuba ennyimba ze ate mbadde nina okujja munone lwaki nkuba ennyimba ze nezijja munona ku kisaawe so muyimbi mulungi abadde bwe gwakikubye mubadde mumalaba mu mawanga ag'enjawulo akyayimbira ddala ddala music era tukyamukuba nammwe bannange mwebale nnyo nnyo kubanga mukuba ennyimba z'omukyalo ono abaagala nnyo nibapulezenta mwebale nnyo mulaze omukwano ku mukyalo ono anibbi mwebale nga nze musikikanga ne yingini yamuko n'abalala bonna abama TV ag'enjawulo ssebo mukulu Emma nawe webale nnyo omulimu gw'okola nkulaba obukuba ku ssimu saagala bannange kino kitwale for granted tubeebaza nnyo abatuteekamu ensimbi na Ranudo Sams n'abamasomero ag'enjawulo kye mukola kye kisinga obulungi sawa zezo ndoza tugendewa mu musika kati nga tugenda nnyo tugenda kulaba omusajja omita Oma Africana mukyala lwaki tuba erinnya lya kisajja Oma liba yasajja kandi nze ndoza Prince Oma ndoza Oma liri unisex
kati ndo sebo kukwe noze ngejo limchalo roza vya chala diiriri oma msajja hee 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 anayela mchala nangi tomita wa msajja binyumira nyo kubeda anga ya mchala era nekane chetaka yobu naturanki ngilake nyimba chikumi yezisi nze mu Uganda bucheba nyimba bikula ngangu mwaka kukwako siza mwaka chikumi buchagwa anga liba oji baita Uganda ni nyimba chikumi Nemu ni mzo mani, umani kamili na nizo kubamu na nyimba agatano. Mchikumi ya zisi nze, mumea kajyo nanga, emeka, siku limu. Nyimbo sabie ntono. Aha, hati ye kompitichu, na pia kalazo naba zirete nyima lukumi. Nambe, ngeje simanyu kuyimba. Na iba nneo, wazi kunganyo utia. Zanyumira bunyumira. Christopher Sebaduka, onaba munga bili, eli wamala. Afrigo neba munga satu nyimba mpulido sabie ntono zezo ye competition ni nyimba chikumi teke za naba imbi ababa kenda ababa omusajja gabaitani Maddox Matimba abamunga nabbi sebo chikumi miaka jyo nangali kumi bitano ziba nyimba kuzala kujagana hainzo kuba namba b hainzo matongo Terubamu? Terubamu ni henda bulu sembe zanyo ama nangaba tankila ulanga bali tenyimba kweza ati katigwatoni kulusingo bukadi Olusinga lizo kubanga olulikonga lo lusinga lo kusinga. Anyway, omusajja tumisani Oma Afrikana. Soka tulabo yimbaro mutegere bulungi. Mugana nga tulaba yonajo sizira okutulaba nze Musa Ssemwanga onaku lwakuna enaku z'omwezi iri abiri mu ttaano kwendikaaya omwezi ogwa July mugana nga omwaka 2024 a celebrity breakfast ekyenkya ne celeb tuline Oma Afrikana wano tuliwa tuli Kireka off Kamori Road n'okkiriramu awo wewali amaka ga Black Magic Entertainment ye record label etwala Oma Afrikana akosa n'omuyimbi mulaba muyita Masa Mukisa but for now ngawo tubadde tukikola for the past months and weeks tuyina omuyimbi is up and coming but promising Muganda nga mu mbeera yemu akoze ennyimba n'abanene abamu mu ggwanga ali promising alina kolabo ezaagala okukola eziri international n'eziri continental tugenda beeramu naye ne gibayise one on one owoyinza giyita close up moment ne Oma Afrikana Oma esoko jetogereke eri abantu otubulire wagwa natubulire wagwa naye nga lunajo sinzira okutulaba yene mbeera kiri shablat sense okulako onako olwaleero nange nsanyuse nnyo kubanga mutukyaliddeko onako olwaleero kukyalidde omanyi mubeereyo mu ndongo ne mu nsa Ssemwanga ojjako ddi ewaffe tusiimye nnyo era ffe baani naye nga kiri bulungi mukimu kiri poa music yatambula ati si mubi mulungi era endonga abantu bagiba abantu eyo abasinga bagamba omuyimbi yani Ssemwanga gwaleese tetumumanyi Ssemwanga oyo atusibasibako abayimbi kati osobola kwennyonnyolako otya nze bampita omu Afrika kambulira abantu nze bampita omu Afrikana na nimimbi wa Black Magic nti so naliko kwa edikenze eyo era gye natandikira endongo yange namangula mukko katonotono so Black Magic weyanzija nensayininga era kati ndi waneno kiri kitya okola ne Musuuza Musuuza is more talented He's an award winner, yomu kuba top artist between ku continent ne Uganda. How is it working with him? Chomanya, it was a blessing working with him. Yeah. Kubanga, yali muimbi munene, mugwanga. So, nzo kubanga nasobola okukola naye. Yali blessing ya amaanyi nti tekisangika. Ate naye bambiyampa obudde, nampuliriza n'agamba nti gayi gwe nkulabamu ekyakabi, nti katukwatagane kankuyambeko. Okay. So, manchali kyakabi nnyo. Wamala emyaka emeka? Oyo mbiseera wabeererayo New York Pier Pound zine sewa sewa nze najjawo nga COVID yagwako okutandika okujoininga Musuuza mbere naye ebiseera ebyo waliwo muyimbi kyawe yali ku muto tewali tewali ebyaddala tewali ku big talent kale mwakola naye oluyimba Twakola naye oluyimba actually n'ennyimba nyingi naye naye lwe twafulumyako baluta nyonyi nyange yes okay kati wetubadde tugulawo programu eno tuzanya akayimba ka Shakira ne bangamba nti ebiseera ebyo olaika wayinayo omwana w'obusiraamu gw'otawaanya akamukubira ettuni ate munnange tewaali mwana w'obusiraamu gw'etawaanya naye kyenyinza okugamba nti akayimba it was just a vibe nga onaakera ku machano gawaye kanyumemu kivaibu nawe abantu banakinyumirwa batya so Ya, yeah, abantu ne bakinyumirwa n'engamba Shakira ayagala kunywa tequila biki ebyo manyi byakugatira. Okay. In brief, Oma Afrikana gwani amanyaga ge kyaddondo
bakuzarawo muzeyi wo yani abantu kati this is your time njaga nku introducing ile yensi yonna ko sane n'abantu abadete bakumanya ya amanya aganga matofu amta kafero umalu ndi msajja muganda kafero paulo kafero bamuzali nakuzo mwezi ali ayo musanvu July kitegeza we are a few days away from his birthday kitegeza kafero ino gendo saleko nja kusala ko yeah so yeah bakuzarawo nze banza irano boyogerere nenge ebyalo bya febiri bibiri ekyamze ine kya mama ekyamze ibugirire mkadde wange jinja side umuro jinja okay osobola dogera sina sina ko buzivu so ko babuze ko mureji bagambe nze oma afrikana bababa bababa nze oma afrikana mukoba mutya yeah no way Kampala olaba akomyao nange musinga okay away from that okoze ne Kenzo okoze ne Palaso okoze na bayimbi abalabe sitamanyi olowoza what is lacking echechi kyaganye oma africano kubanti ali up there no tewali kilakinga obula kyenzo gamba it's a process you can't force a process tibyo nabyo nabyo nera byina je bitandikira ne je bino kugwera nti olaba sazino ndi wano nawe kitegeeza waliwo wendi kitegeera nti abantu oyite abantu nga bamanya erinnya lyo bamanya akayimbako kitegeeza it's just a process yeah kale mweyo process yenyini what are your objectives gobera ne goals n'ogamba oke Kenzo nkoze naye olimbala mwendo mwako ne Palaso baluita bati waita baby mama how did you meet Palaso musangawa kati Palaso oyo mu management mulimu omuntu ya connecting ekintu echo tia msindikira kaka kaimba na gaso kuite mkana kaimba so Palaso na kagala na gamba jangu tukakole okay. Yes yeah, so. Ali simple bwatyo nice mulango wa msajja mulungi msajja mulungi taina tabu nze tia ya ngamba mai jangu kakole jangu tukakole nengende ko nyine nakune tukakola ila ya kagala nnyo nika kulebya magero okay. Nika tusa katusiza mu nyimba zonazo okozerwa rogamba rero rwasamba akaji baby mama rwafuruma mwakaji guno chongalo ogufurumyo mwaka guno ogamba nti yeringa breakthrough hit yo yeah kuba nga rai rwanja uru okay. Yeah mu nyimba zonazo nali influmiza nti ruina ebintu byerukoze bingi okay. Yeah bimba desin nabakulaba ebbange libadde lisema pika yeah mumbera eyo kusainingibwa record labels waliwera oche bayita mixed reactions okuveriwa artists ne other creatives case in study twalabako Bruno K yali signed and managed by some record label na ye all of a sudden along the way ne bafunamo ze bayita mu luzungu ze bayita hiccups nti oluyimba ku YouTube royalties ze zivamu zigenda mbali kwegamba yatuka ekiseera nga record label eringa etamuyamba you signed under a record label mumbere ne okusaininga ne record label what were your terms and conditions nizo gamanti ze just nali nonya abantu abatu fawaso okumpushinga ne bantu alajinginda abantu abasoro okunkwata ne nfuka mwana jebali segera so black magic yali ekifechi tufu ekyali ekyange kyenina okubeeramu kubanga bankutte bulungi ate music bampushinga tekisinga obukulu omuyimbi yenayenayena ekisinga otusanyusa kubanga music apushingibwa kyekyo kyokka nti saazo kye twatunuulidde era kyekitusanyusa waliwo akaseera nga mwawukanye nti ovudde ku record label eno tuterolaba abayimbi nga bayombera ennyimba nti basigaza YouTube yange basigaza Facebook page yange ebyo tubitidde sibitidde kubanga sibisuubirayo andi walongove esiganyo kyekiza kugamba nti nawe just ebintu bibaawo bibaawo tosobola kumanya nti kyakyo kigenda bbeera tisinga twali tumanyi nti ekyakyo kigenda bbeera wekiti ate singa kati sino tetukulirako ddala wabula kyo tiyinza okugamba nti nina okubeesiga tusobole otambuza omulimu gutambule bulungi bankolere byenjagala nange nkole tubikolere mu one blood tubadde twasaininga contract kale sofe bintu bitambulira ddala bulungi bitambula fit kale tubebazanyo black market anagikulira mpozi
Black Magic. Black Magic, sorry. Ajikulira. CEO. Amita Norman. Norman, mutumire ko mugabe boss we bakunte kamusente. Emna ye boss we ale kute kamusente. Oh, ali eringo ya yanange ogamba mugana into sente wan. Man, ayine sira byali bika. Ne chiche chacha sinzo kubwerere kizibu mundo ngene for the years yomaze ngoyi. Mundongo muno ebibadde bisinga okubeera ebizibu era luzaba embituine ebizibu byebimu nti nja kugamba nti nga sinabafuna record label nti era ebyali bisinga okuba ebizibu video audio promotion byali nga bizibu nnyo ya so naye kati sawa zino bitimu kiri sorted. Yeah. Kale, ladies and gentlemen, I am Omar Africana ku Facebook, mugana ku YouTube, ku sane other social media platforms. Abantu benja ulu, by the way, waluwa nebaziza wano bamuita strike, agambi uwa letuletita muvubuko oyo, na yetu uvuli ya kunkola gana yene Martha Mukisa. Martha Mukisa, are you related over just business partner over simanyi? Martha Mukisa? Martha Mukisa jamuita business partner kubanga tuli mu mulimu gwegumu mu kifo kye kimu nti muyimbi Black Magic na ndi mimi Black Magic ayete ate mukwano gwange nnyo mchara wa dembe ayagaliza so yeah we close like that tuli ba mikwano oyina nnyo mpya. Of course nenyi mpya zentegese so nawo ko Shakira kabadde kapya wabula kati ninda late zentegese nga mwenda uno mwezi yes okay ogutandika ngenda kutola oluyimbo olupya ya lugaba lwa kabinya nyonyo balerinde okay Jona tugende tuulize ko mu nyimba dakika 2-3 kinagwa o studio kuberi wano tutambule mpola kwezi jantu gende omusajja kolede ebintu byonna bakolede ne studio waka just no man kyekyo kinagambe kyekyo nifo kyenayagala mukama era ya kintu saako so katsawa yakuba ndongo teri kwekwasa okay yeah kale naye nga ebintu bitambulira ddala bulungi nnyo ebiseera ebisinga abantu bagamba kinagwa kitya kigenda tambula kitya naye nga katugezeko okulaba njalonza nyire nyimba ze utanata soko tekeke mizinda alao onzanyiremo oluyimba lutanata atulaba kubukede TV1 tuli ku Black Magic Entertainment Offices bali wano Kireka abebasigning omuyimbi gubaita Martha Mukisa ko sanono Omar Africana tugezaako okulaba ekintu kino akitambuza atya embeere mutambulire etya nga we nagambe his up and rising but very promising muganda wange ebiseera bisinga platforms nga zino tugezaako ziwa bana bayimbi abatandika nabo bazaamu amaanyi baleme kwevuma mulimu gwe bayingira nti endongo twayingira yaki fenga tebatufaako kwegamba kale embeera bwetu bweri tugezaako tambuza ekintu kino tulabe Oma nkubirayo oluyimba nga tunaluta actually ngenda baza nyira kakayimba kengendo kola ki okuta ebigambo genda kata next month nga mwenda yes next month nga mwenda akwata kushi era togera kumuwala basically ngezako tula takwata kumuwala ntingezako wano muwala yes okay kankazanyi tulabe embeera ng'etambulira ddala bulungi nnyo toyongeza nnyo kembot
Na kayimba ako bakaita nkutemwe bigambo bibiri. Bebe bebe na matali. Ani akawandi. Nze ne wandikire nyimba zange. Olimba oma. Ebya dane wandikire nyimba zange. Wabo babaita ba ghost writers. Omanyi a rapper gwensingo okwagala mu nsi yo naba muitali Rewind. Naye nagenda okuzula nga wanga mba ina ba ghost writers. Abantu abawandika ne babatabawa credit. Oyinza oba nawo inayo. No, nze kati wemba wa kugula luyimba, ndugula lulamba. Yes, ne kati webanti njagala kuandika lwange. Tula wansi ne nduwandika ne nkyemaliriza. Osinzira ku kyoggulo luyimba. Nti jasebera vibe nti twetaaga kubirowooza ebirala. Nti tosobola kuwangayira ku birowoozo bye buli kaseera. Kitegeeza wemugatta ebirowoozo, waliwo ekyamakulu ekikola ki ekiba kijja. So time etuuka ekiseera nga nze nange byempandise ndaba nga neetaagayo ka change. So awo ngambira nti omwana yenayina waleeta oluyimba nga lulungi nga ndugula. Nga tuluyimba. Okay, tumaliriza. Obubaka obusembayo eri abantu oyagala bakolere ki eggwanga ensi yonna atunula wali obasabe kyonna ky'oyagala. Tobasaba kuyingira parliament naye basabe ekiri music. Obubaka bwensembyayo nti bannayingamba abantu nti amanya ganga mpita Omu Africana nga nimimbi wa Black Magic muntekeko amaaso nina ennyimba nyingi n'akayimba kajja nga mwenda omwezi ogujja nti mukeerinde kagenda baka amaanyi nnyo. Wabula kye nsaba munjagale nnyo munkebereko buli wamu Omu Africana. Yes, nti endonge kena kubeera kale okibanyi naawe. Ono musajja wange without a doubt, ladies and gentlemen, era yo muku bagayi benjagalize ebirungi oba mulimu guno gwe tukola naffe tulina okugattako okitegeera ne Katonda atwongere ate naye atubeereremu. For that reason nkwagaliza mirembe, good luck. Kijja kuba tebakulimba abali eyo titosobola. Kitegeeza buli kimu kisoboka ate Mukama awa oyo arwanyi. Yamani. Kale, for that reason, ladies and gentlemen, we are signing out for today. Anze Musa Semwanga, Shadia Nakarema, Joseph Fat Seguya, Fred Nsereko, Peter Kanakulia, Dennis, Jonathan Mitala, Tera Kaya, Anyomulala Gwende Seyao, Nivise. Visa tatera bera nyo na feya akajia na ye. Regardless na we kwa kuhisemu. Mbagalize unako urunji. Tugenda kuata gano unako urencha. Inshallah. Amisiwe urunji. Mwelawa. Rugema Property Services. Tulina poloti ama yumba netakalia farm. Uwedi okulimira ko. Kuburirukudo ruingire chibuga Kampala. Tusangiba Mitiana Road. Buloba Kalambi. Ukumanye besinga utu kubere kunamba za simu zolaba kuscreen. Oye, so mvubuka mwuri debulunje Omu Africana mwagire mwumu supporting wana batu. Katubelekele zenu. Sebu inacho gamba wa ntunga sina basibuli. Kakachi. Sina chemba gamba. Naima. Batu midenya wa ntumira. Ampereza meseji za wawaru naima. Nuzanze vemu zisomencha. Siecho. Kwechiri. Christine Karungu ya sindika mpichiri. Kale banani. Mwanyo mpile jolese. Tujabiyo. Babadde bampitidde lugambo wali. Nanaye bakuulireko. Bakubira kitufu lugambo. Ntulubanda soko lekese lugambo. Sasa soko. Wali wechiliwo. Kati nayo manyi. Lwaki tuyogera kubi? Wabula gwe. Katubalekere mboze za boda fe tugende. Tusinkana olugambo olulala. Ori mulungi nyo ayagiteredeko amachagalero bukede TV program bajita bibozi bya boda basi za boda ze MC Maswaku ho ndiye no jwali nyire nyonyi entebe jensisi do walero nyona manyo kuba na boda boda enyonyi bajiri nyako omwa kumazira mu banga ndi entebe jensisi do mugana wanfa chacho chacho jaji alikiri ya jaji tukwata konza ka obule program ka olamu bulu ori sitende bosi mapitanize MC Maswaku alai etuju da wen eno entebe chitoro ebe enyonyi zira bakoma muzitambula enyo ituzira bera no jiri ya suzirinya gwe wajiri nyako iye ari kubukeda TV atulaba ze MC Maswaku ndi wano chochi wojadi uri sitende ulambuka bana wabada bada bapa mwanyu ntimu abataxi mwanyu ruzungu wachi tufu ruzungu twasomera dada wachi mugamba tabataxi mwanyu tebasomera kodi kuti muina mode kangereza no wai biwa twasomera dada kali tama basabaze muruzungu Come we go. Now you get a mota kasoma. You baby, you come and we go. Baba, Mumani Ruzungu. Mubuze baba tuwala musajia ya itatia. Mubuze tuwala musajia ya itatia. Hey, that man, you come and we go. Ah, Mulide. Mulide. Itambula bitia. Siri. Otufuna burunji nyewano. Mbafuna anku. Itambula bitia. Abasajia unawama sana wanyemu wa tax mbo Ruzungu waga alatu muina pisa. Kwa chile bigambo nawe, bigambo. Babari. Babari. Mwale kumango kwa sakani.
Tuina buzi. Mwali mwali. Okanovuka sawa zino. Paka ntebe chiji. Waji? Paka Kampala. Vuka mtebe. Kampala. Kati omusajja tamanyi ruzungu. Tamanyi jala ga tamanyi ruzungu nekuwa ligenda Kampala. Ha! Omusajja nenga kutude kwenye ono. Tambuzi za mbuga zawa. Tambuzi za ntio vanda gawa. Mbuka titamu kwa saba zawa mruzungu. Awai msajja. Mugana TV joliko. Zaya msima sangu mugana wange. Bitambula buruji. Abata kisawo manyiko chi. Abata kisawo chemba manyiko. Bakwa ananyo. Nobu enziburi itili. Mbutumu kwa naba boda. Fetu habibu wako. Watch. Sato mwina. Sato tulina na ye. Tulina bia tugoba soketu hiribaba na basome. Abana basome. Voba kwa nabu kwanyi. Noku tulisogenda Kampala natuka sawa nmeka. Wachi baba Luisa. Baba lina aja na frosaze wabitu na mlinde sawa namba. Momuli wa mwena ne mleke mili. Momu kwa namutia. Ifa tutu alira wa atula gotu ala. Ha! Bukada TV joliko programa kita HN Chambos is a border. Ni ntebe no. Omusaga ngami ya tene ntebe. Enyonyi zibabe la kumpi. Ate mazini. Muzini nyaka enyonyi. Tuziri nyatatu. Walori nyaku nyonyi. Hii na ini nyeku. Gula gawa. Dubai. Wakenaka Dubai. Yes sir. Nange. Wagena Dubai. Hey. Wagena wali sende ngambe kawo. Ndageze kula kuchala kula kusa. Ati ndi muyimbi naengeze yimba. Ora musaje apula kubada ora bulunyo nyimize. Omusaje agenda e Dubai kuyimba. Avuga boda stage yawa. Mvugira kuluwazi. Kuluwazi bitambula bulunji. Bitambula bulunji. Ndageze Dubai kuyimba. Naengeze Dubai. Wayimba kayimba she Dubai. Naimba buyimba bunji nyo. Bakunkubamu. Yeah. I be dragon. Zeni no mukwano munji. I be dragon. Zenina. Ke kubekat. Bekat. Na bulala. Enyi wakanyi nuli yemeka. Kuwe munakalala. We. Musimanyi nuli chalu munga mvude muchipangisa. Zimbe yakayumba manyanti ke kange. Yani weri balumwe munga manyi tari muntu akonkona. Wate wana nyondo. Ene majita Mukeda TV program majita Embassy za Borders MC Maswaku. Ndiye no ntebe jibali nyire nyonyi jesisi tuluwa lero. Arente baba boda. Mubali nyane nyonyi ono alinyo. Yali, ugana kuda mori nyoba tuya kuda. Nenda kuda mori nya. Simbole moroka yu. Haliku Mukeda TV, omulinyi wenyonyi, yeje uomulava, yeje ushu, yegendede.